Pastor Iga, kitalo nnyo, kitalo ddala, kitalo, kitalo ddala. Tuongere okutuusa okusaasira kwaffe eri famire n'ab'enganda aba Pastor Iga. Pastor Iga wa makya ga leero asobole okuba ng'assa omukka gwe ogusembeeyo wali mu ddwaliro ly'e Nsambya gy'abadde amaze ebbanga ery'omwezi ogumu ng'apookya n'endwadde ebadde mubala embirizi. Abadde n'ekirwadde ekigambibwa, abadde n'ekirwadde eky'ekibumba kibadde kimaze ebbanga lya mwezi gumu nga kimubala embirizi. Wabula makya ga leero Omukama asobole okubanga amunnyulula mu bizibu by'ensi eno eyaffe. Pastor Iga, kinajjukirwa nti Pastor Iga abasinga mubadde mumumanyinga abizzaayo, Pastor Iga abizzaayo naye ng'amannya ge amatuufu amazaale. Pastor bamuyita Iga Augustine ng'era omwaka gwe yazaalibwa naye kennyini ayinza okuba abadde tagumanyi. Kinajjukirwa yaliko ku interview emu Pastor Iga yasobola okugamba nti maama we yafa ng'akyali muto nnyo, ate mwaka kaseera maama we teyasobola kubanga amugamba nti wazaalibwa guno omwaka oba guno omwaka. Ebigambo bya Pastor Iga byebimu ku byasobola okubanga bituyinza omujjukirako byayogera. Pastor Iga kituyinza omujjukirako ekirala, abadde n'empeta gy'akkiririzaamu nga n'empeta agamba mu kunyonyola kwe yali agamba nti yali egezaako okugatta abagoberezi be endiga ze ne Katonda. Naye ng'abantu bangi bazze bamukrisizinga, wabula Pastor Iga amakya ga leero asobola okubanga asoma gw'enkomerero. Pastor Iga kinajjukirwa guno omwaka nga gutandika, Pastor Iga yasibibwako olw'emisango poliisi yagamba yali agezaako okukuma omuliro mu bantu. Korona yali yakatandika muno, lockdown yasookera ddala. Pastor Iga yasobola okuvaayo n'ayogera ku TV n'agamba korona taliiyo mu ggwanga, era poliisi yasobola okubanga emukwata bamusiba emyezi ng'esatu. Eyo gye yava ne bamuta ku police bond era abadde akyaweneba n'emisango egyo ne poliisi ya Uganda. Pastor Iga waafiridde abadde nga yakulembera chaachi ya Bizayo Broadcasting Services abasinga gye mumanyi nga NBS, ng'era abadde pastor akola ebyamagero bingi nnyo ddala. Pastor Iga abadde muganzi eri abantu abasinga. Tubadde tumujjukiranga pastor abadde freestyler, pastor ng'era ye ebintu byabyogeranga wabadde abirabye ng'abadde tagenderera nnyo kukosa bantu balala wabula nga yawa opinion ye. Pastor Iga yabadde omu ku basumba abadde tasoma naye nga bakyasinze okujjuza church, abadde musajja w'amaanyi nnyo mu ddiini y'obulokole. Pastor Iga kye tuyinza omujjukira, agezaako okuwa bye tuyinza okuba nga tumujjukirako Pastor Iga nga bwe ŋŋenda okuleetya information endala ezisingako awo. Pastor Iga katono nnyo. Pastor Iga abadde ne ETV ABS abasinga ye mbadde mmanyiiko Kalondoozi. Pastor Iga ya introducing Kalondoozi muno mu ggwanga ng'era eyo yali TV show eyali ku ABS nga eno TV eri owned by Pastor Iga. Eyo show yasobola okubanga exposing abantu bangi nnyo relationships z'abantu bangi zasobola okubanga zi exposingwa, abakola ebibi n'ebirungi basobola okubanga ba exposinga. Pastor Iga abadde ne show abadde ne Church No Stress. Mweyo Church No Stress Pastor Iga abadde nga Church No Stress nga kyagezaako okutegeeza Church etali mu stress teri mu komo, nga ne ba artist aba world artist nawo nga bajja nga basobola okubanga abeegatta mu Church ne bakuba ennyimba z'ensi mweyo service ye. Pastor Iga najjukirwako ebintu bingi, wabula tugenda kuba tukuleetera amawulire agavira ddala wali Kawala gye tugenda okuba tusinziira okuweereza. Tova ku Progen Media TV, gwe ate na subscribing mbadde nkusaba osubscribing, katugende Kawala tusobole okuba nga tukuleetera ebisingako awo ebiri ewa Pastor Iga.